Hey guys, you don't put niggas in the camera. Come on. You understand me or what? nga mukimanyi bulungi nti mukulu Sipapa avunaanibwa emisango 6 eja aggravated robbery, ye ne mukyala we. Era olwaleero emisango egyo mukimanyi bulungi kuba misango mikulu oba minene giwulirizibwa kooti enkulu, high court. So eno kooti gye tuliko tuli wano lwakuba nti okunoonyereza ku misango egyo tekunnagwa. So kyova tukyali mu eno kooti ento naye ng'era kisuubirwa oba ng'enkola bweri nti okunoonyereza bukunaakuwedde mukama waffe Sipapa ajja kusindikibwa mu kooti enkulu awozesebwe. Kati nga bwe kiri nti emisango gino gyozesebwa high court, kitegeeza nti n'okusaba okweyimirirwa olina okusaba okwo kulina kukolebwa mu kooti enkulu oba high court. Naye olwaleero tubadde okusaba kwaffe mu kooti eno ento nti mukyala wa Sipapa oba omuvunaanyizibwa namba 2 ekisookera ddala mukyala wa Lukindo yalongosebwa gye buvudde katono emyezi nga 3 emabega n'azaala omwana we bebi gwalina kati ataweza myezi 6. Olukindo olwo lukyali lubisi tannawona, n'omwana yennyini gwe talina amulabirira. Omukyala amabeere gamuluma ng'era omukyala ayonsa, mwaba maama mukimanyi. N'olwekyo tubadde tulese okusaba mu kooti eno ento nti newakuba terina buyinza naye etunuulire embeera y'omukyala, emukkirize okweyimirira agende ekisookera ddala afune obujjanjabi naye n'ekyokubiri alabirire omwana we. Ate nti n'obuzibu obulala bubaddewo nti omukyala maama we gwe yalekera omwana we omulabirira olwaleero naye poliisi yamukutte era ku misango gye gimu gino. Era bwe nva wano njagenda kabalagala ate ndabe kiki ate ekikwasa nazaala wa Sipapa. Ebyo naye ensonga tugenda gigoberera. Kaakati bwe buzibu bwe tufunye nti nazaala wa Sipapa gwe balekera omwana omulabira, omwana omuto w'emyezi 5, n'ate poliisi naye yamukutte. Kati tetumanyi omwana oyo ali luddawa era ali mu mbeera ki. Kyetubadde tusabidde kooti wano nti kooti ekose obuyinza bwayo omukyala emute asobole okulabirira omwana we, omunoonya waali amulabirire, n'ekirala okufuna obujjanjabi bw'enjawulo. Naye kooti okusaba kwaffe tekukkiriza amagezi netuwabula nti tugende okusaba kwaffe tukuteeke mu high court, era okuva kati nsibira ku high court e Kampala nteekeyo okusaba kw'okweyimirirwa okw'omukyala. Obuzibu bwe tulina ne sisitimu zaffe wano nti bwengeri poliisi engeri gyekola emirimu gyabwe, bakwata omuntu nga tebananoonyereza, bamala kukwata omuntu ne balyoka banoonyereza. Kati ekyo kintu kirinnyirira eddembe ly'abantu abakwatibwa, kubanga gye biggweera banoonyereza ate obujulizi ne bubula, omuntu ne bamuta kyokka nga bagenda omuta amaze emyaka 2 mu nkomyo nga talina musango n'obujulizi tebuliiwo. Naye tulina essuubi nti mu musango gwa Sipapa bajja kukola okunoonyereza mu bwangu ddala, kubanga Sipapa talina musango, alina defense nungi nnyo kunywa emisango gyonna emijweteke egimusibwako. Era tuli iga okuleeta obujulizi obwo okulaga nti poliisi ne gavumenti Sipapa bamusibako matugango, byonna bamwogerako bamuwaliza buwayiriza. Obujulizi tubulina era tuli lwetegefu okwewuzaako. Naye tulinze omukisa nti Sipapa lw'anaasimbwa mu maaso g'omulamuzi wa high court okuwulira ne kutandikwa okuwulira omusango ne kutandika, tuloke tuleeta obujulizi bwaffe buno. Agenda mu maaso ky'oba olaba tujja kugumiikiriza kuba tutinakyakola. Sinnafuna instructions okuva kerantu waffe Sipapa omusabira bail. Sinnaba kufuna instructions ezo, ne instructions enina kwe kusaba bail ey'omukyala. So for Sipapa tetunaba kulagirwa, tanaba tulagira musabira bail, naye nga atulagidde tusabe bail ey'omukyala era ensonga gye tuliko kati. Question we have always had in our criminal justice system is arresting before investigations.
And for me, that's an abuse of the rights of the accused person. Why do you arrest me when you haven't investigated? But you see the nature of the way our system is this what they do always, and it has become a practice? And we are used to it because this is how they do it. They arrest somebody and investigate for the next 1 year. So we're only hoping that for the case of Sipapa, the investigations are going to be as fast as possible so that he can be tried. Because he's innocent. He's innocent. And we have very good defenses to all the charges they brought against him. But when are we going to have the opportunity to give our defense? It can only be in high court. So we are praying that investigations can be as fast as possible, and then the matter can, take off. Hearing of the matter can take off in the high court, and then you can be able to secure freedom of our client. And the other, and she has not healed. Her scar of the cesarean section is very fresh and has been exacerbated by the prison conditions. So that's another ground for which we seek court's special and partial intervention. Nze nyigira nnyo abantu abakozesa katugambe nga bw'onoolaba Balamu bw'ali naffe n'atandika okukozesa ekyo n'ajooga abantu n'atulugunya abantu n'abba abantu. Nze simpulya nga sikyagalira ddala. Nayogera ku mwana oyo Sipapa mwana muto, nze ndi mukyala mukulu era n'ejjo nabadde nina radio emu gye nabaddeko ne ngamba nti abantu bajjukire Michael Ezra, bajjukire Brian White. Yes. Brian White, simanyi Brian White. Tosobola kugaba ssente nga tozikoze. Olina okugaba ssente ng'ozikola. Owulidde? Ate nze ndowooza nti omuntu bw'oba okola ssente tozigaba bw'otyo. Olina ebintu by'osobola okukola. Olina ebintu by'osobola okukola ebisobola okuyamba abantu. Kati nze nandisabye abavubuka gaba ssente z'okoze. Z'owulya nga tewazikoze ziveeko. Muntu keero ogenda ozikole ozigabe. Tosobola kuvuganya n'ogamba nti kati gwe oyambako ku gavumenti okugigabirako ssente nga tolina gy'ozikoze. Ate nga ne gavumenti terina kyekuyambye nti erina ssente zeekutaddemu otandika ozigaba. Kati ssente ezo bw'ozigaba ng'ozifunye, katugambe ng'olina w'ozifunye n'ozigaba ne ziggwawo, olina okukuuma ekitiibwa ekyo. Omanyi kati olaba ffe kati nze nawummudde luli mbadde nina amafuta, badde n'emmotoka za gavumenti, ettooke siriramuza. Naye kakati bw'ogendera ku eyo levo ey'okuyimirira katale n'ogamba muteekemu amatooke awo, oluusi otuuka n'awaka nga batadde mwana nga ate obadde oyagala 6. Kati eyo levo bw'otogivaako n'okka wansi, amatooke ne bagateekamu ng'ogalaba n'olisasula n'omanya nti nguze amatooke 6 era ge bataddemu. Kati ekyo bweweereka ku eyo levo kikuleetera okutandika okunyakula ebintu by'abantu, osobole okusigala ku levo eyo. Kati kyekireetedde abaana abo ebizibu. Era nze nandisabye kubanga saagala nnyo okwogera ku Sipapa kubanga omusango guli mu kooti, naye nsaba abavubuka abasuubira okubeera nga Sipapa gaba ssente z'okoze. Tulina kati ekibi njaga omuntu bw'amala ojjinywa era engeri gye mukyusaamu n'olaba maama ng'omulaba ng'omuwala omuto.